Kano nkakoledde abakazi abaagala amazzi agabuuka mu bbanga nti ps ips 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 ips. Muganda wange w'obanga oyagala amazzi gabuuka mu bbanga, wuliriza kano. Mukutandikira ddala ogenda sooka weebuuze nkola ki eya family planning gy'okozesa. Family planning ebiseera ebisinga kinyuma nnyo okusooka nga tonnaba kulonda family planning. N'ogenda ne bakuggyako omusaayi ne bamanya blood group y'omusaayi gwo. Bwe bamala okumanya blood group y'omusaayi gwo ne bakunoonyeza ekika ky'ekizaala ggumba ekigenda okuba nga kikolera. Si buli family planning tinno egenda kuba nga egenda kusiima omubiri gwo. Era y'ensonga lwaki abakazi abasinga mufuuse bannalukalu. Olw'ensonga mukwano gwo wakunyumiza tinno eno mira kamu mwezi, eno bakuteka mu wansi, muganda wange nawe eno gena n'okozeseeyo. Ogenda okomekereza nga gwe yayina amazzi gamazima nga gabuze. Ate olumungu olita yerita yina amazzi nga peta hiti ebulidde ddala. Kati osooka n'oweebuuza ebintu ebyo nga tonnaba kunoonya amazzi. N'olowooza tino gamazima olunaku fuka emirundi emeka woba ufuka afuka ennyo era amazzi gagenda kubagwabula era n'oweebuuza olunaku nywa amazzi genkana wa olina okuba ng'onywa ku mazzi agawera ne gabeera ng'omubiri gwo gubeera nga gusobola okulwanisa endwadde n'okutambuza omusaayi obulungi era weebuuzanga gugwe omuntu atalina mazzi tino olunaku ndya ku bibala ndya ku watermelon ndya ku fruits ki olunaku overcado oyo kukyemisana mulirako mulungi nnyo mu kubustinga amazzi. Muganda wange enjijanjaba esookerwako eyina kubeera yiyonga ggwe omuntu. Era w'otandika okwekuba mu ttooki n'ogamba olunaku gamazima oba mu wiiki nkola ebitamiiza oba nnywa ebitamiiza byenkanawa. Mulimu abanya kawiidi, mulimu abanya shisha, mulimu muganda wange abanywa spirits nazo zikendereza ddala obwagazi bw'omuntu n'ofuuka nnabukalu. Kati ebyo w'otuuka n'obeera nga gamazima obiyisizzaamu amaaso n'ogamba byonna byonna ndi fine sina kyenkozesa n'ekimu naye lwaki amazzi gange gabuze. Nina kusomesa enkola zigenda kuba bbiri. Mulimu ebintu by'osobola okugula ewaka n'obeera ng'osobola okubinywa ne boostinga appetite yo oba n'ofuna emiti oba eddagala lyaffe egganda lyeŋŋenda okusooka nalyo. Nnya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa the bedroom teacher. Muganda wange w'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba ogiwe ekigalo. Muganda wange tuli ku ddagala erisammuza omukazi eyali nnabukalu nga talina amazzi. Muganda wange ogenda funa jambula, bw'omala okufuna jambula ofune ekiyondo, ofune olusiiti olusisiitira wansi nawe owulire tinno gamazima mpooma okwekutula. Ofune ekitengejja ku mazzi muganda wange, lino litera nnyo okubeera ku migga ne ku nnyanja era osobola okubifunayo. Ofune ebikoola by'amatovu era ofune emirandira gy'omugave era ofune ekifo bakazi. Muganda wange ofuna olutungotungo era omala ofuna olutungotungo. Muganda wange ogenda funa ekibeere, ofune katazamiti era omala ofuna katazamiti. Muganda wange ogenda kunteramu omulondo, omulondo by the mulungi ku bakazi guwa boostinga appetite n'okulwanisa infections eziba zibalimu, kiba kikuyambako okubeera nga we boostinga nga ggwe omuntu. Era wona oba omaze bulungi ogenda kufuna entamu obiteekemu, otekemu amazzi, onjiremu evvu, obifumbe byesere bulungi, wemala okwesola bulungi, binywe nga byokya, oli waddembe okusengejja. Ku makya ekikopo kimu n'oregula ekikopo kimu, ennaku zigenda kuba bbiri nga naawe owulira tinno gamazima oyina amazzi. Kati mmwe baganda bange agamba tinno gamazima ate gujina emirandira n'agijjawa. Nawe tuweerumya mutwe, osobola okunywa ku bino ebintu ebirabika ewaka, obushera oba obusera bwongera amazzi g'ekikyala. Muganda wange omunaanaasi nago gwongera amazzi g'ekikyala, yogurt naye ayongera, ekivuguto nakyo kyongera amazzi g'ekikyala, obuwunga bw'amawogo n'amalwa nabyo byongera amazzi g'ekikyala, okra ayongera amazzi g'ekikyala muganda wange bulungi nnyo, ne avocado bw'oba ng'ofunye ebikoola ebyo nabyo byongera amazzi okwekutula, n'ebibalanga yogati manya, n'ebibalanga emiyembe, ebibalanga watermelon, ebibalanga muganda wange kitaferi, bisobola okubeera nga bikupostinga nga obinyiikidde nga ggwe omuntu. Olw'olumu tunywe ku mazzi agawera, olw'olumu tulye ku bibala bino, bigenda twongera okubeera nga bibustinga. Olaba ne gundi neki ka ono gubateka ku mmere
nakati mulungi nnyo naye mu kubustinga petaiti alwanise ndwadde nnyingi ez'omubiri omukazi n'abeera ng'asobola okufuna amazzi nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabaga mazzibe ennaku bbiri ng'esammulanga munyarwanda liseereza terikaliza liwoomya n'okubugumya lirwanisa endwadde za infections muganda wange likuleetera amazzi ng'olinywera mata tutunda eddagala ly'obutakoze nera bwereere kugwa omukazi nga gamazima tolina mukisa gwakuweebwa tulina eddagala eryo tutunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja amanyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ng'ozina nuzi ne bakuyita omuzinyi kabaka omukazi n'adduka emisinde n'omugamba muganda wange nagula muzina kyalo okuva ewa Kansiiwa tereera nkwase muganda wange tutunda eddagala ly'okuweebwa eddagala erigeza akabina eddagala muganda wange ekiteeza ebbeere eryagwa muganda wange eddagala erijjako mugaba muganda wange ekyogo ky'okweyambulula ekyogo ky'embaga kugwa omuntu ayagala okubeera nga bakuwasa kugwa omuntu ayagala okulookinga omwagalwawo omwagalwawo abaye ng'akusiruwala bakugobaagoba ku mirimu muganda wange eddagala tulina muganda wange tulina bedroom issues nnyingi tulina basenga abasika ebigaaga tutunda ebizigo ebyerusa tutunda ebizigo ebyannakyo tutunda ebizigo ebibalansinga olususo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe tulina abaana bakola delivery mu Uganda yonna nawe ali e Bulaaya basobola okukuteera ku DHL oba ku Skynite oba ku posta n'ebibanga bikutuukako bulungi akuume atakumira mpeera oyo lugaba agabirira enfunzi.